oyagala okumanya ebiriwo ebyaliwo oba ebigenda okubaawo. Program tambula n'okumanya eggose, tambula n'okumanya ku MRU TV ne Royal FM, tambula n'okumanya. Olwaleero mu programu tambula n'okumanya wano ku MRU TV tukuleetedde eggwanga erimanyiddwa nga erya Iraq. Iraq y'emu ku nsi ezisangibwa mu Middle East era ng'ekibuga kyayo ekikulu kiyitibwa Baghdad. Eggwanga lino lisalagana n'amawanga okuli Buturuuki mu mambuka gaayo, Iran mu bugwanjuba bwayo, Saudi Arabia ne Kuwait mu maserengeta, Jordan wamu ne Syria. Ensi eno ya ddungu era ng'erimu enjazi n'ensozi. Erina emigga okuli Tigris ne Euphrates. Emigga gino girina ettaka eggimu okukamala. Iraq eyitibwa ensi ensibuko y'ebyobuwangwa wamu n'emirembe olw'ebyafaayo byayo. Iraq erina omuwendo gw'abannansi ogusukka mu miliyoni 46 era nga olulimi olunnansi olwogerebwa mu nsi eno Luwarabu. Ekozesa ensimbi eziyitibwa Iraqadina ezeetawaanyizibwa entalo okuva mu mwaka gwa 1980 okutuuka mu mwaka gwa 2013 era ng'entalo zino ziri wakati w'Abayisiraamu. Ensi eno ezzeefugibwa abakulembeze ab'enjawulo era nga mu mwaka gwa 2022 ng'ennaku z'omwezi 13 omwezi ogw'okumi Paalamenti ya Iraq yateeka obwesigwa mu musajja mukulu Abdulatif Rashid okukulembera eggwanga lino era n'amyukibwa omumyuka we Muhammad al-Sudan. Ebyenfuna by'eggwanga lino 9 ku buli 100 biyimiridde mu kusima amafuta g'omu ttaka. Ekwata ekifo kya 2 ku nsi ezirina amafuta. كلها من الزميدية